أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله عباد الله يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار baganda bangabanda bamukasera kanu amatindo gawa kitiba Allah subhanahu wa ta'ala Allah tumwe bazebyengere byinji byatuwa ubyengera we kitiba Allah subhanahu wa ta'ala byatuwa mulimwe kyengera cyo buislamu tetwandi badde mbalungama wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah obolya wa kitiba Allah singati yatulungamya tetwandi badde mbalungamya tusatumwe baze Allah subhanahu wa ta'ala lwe kyengere cyo ekyengera ekirala ekyengera ky'obulamu kam minan nas iltaqaw ila jiwari rabbihim wasawfa yusaluna amma kanu yamalun bameka mukaseera kano nga basitudde boolekedde okusinkana ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala so gwe Allah gwakyaleseewo kulongoosa kufaayo nnyonga bw'osobola okubanga ebiganyi ng'obirongoosa kuba omuntu singa aba afudde mu bulamu obw'ensi abatakyasobola kubeera ng'alongoosa الله سبحانه وتعالى تقامسة الملك هو الذي خلق الموتى والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا واجتيب الله سبحانه وتعالى يتوند كفا ناتون لنوبلم إشابي تونز بيومبيدي دي كوبي يومبي تون دي بيا الله ليبلونا الله سولو كبيران تقزسا أن ينالونغو سا الله تقزسا تيبلو وطنو لمبان تبي ووانغالانغان بو abantu biwakula nabo abantu biwasoma nabo abantu bobadde okola nabo nga bamute bakyaliwo kabulira akalaga nti nawe sawa yonna osuubira okusitula okusinga n'ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala ate nekikuwa amaanyi okubanga olongoosa omuntu akyali omulamu aba akyalina omukisa ogulongoosa byonna teweerabira nti katonda omusonyi ate era musaasizi baganda bange abalungi mbalamira okutya ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala mu mbeera zaffe zonna tutya Allah mu mirimu gyaffe tutya Allah mu ntambula zaffe tutya ow'ekitiibwa Allah mu maka gaffe muli nsonga yonna beeranga otya ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala nga n'okutya Allah subhanahu wataala kwe kukola byonna byakulagidde n'okulekayo byonna ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala byakuziyizza nombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bwagamba mu Qur'an ey'ekitiibwa wama ataakum rasulu fakhudhuhu wama nahaakum anhu fantahu kyonna ow'ekitiibwa mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyabagambe kino mukikole mubeere nga mukyekwatako ate era mubeere nga mukikola wama nahaakum anhu fantahu ate kyabaziyizza okubeera nga temukikola mubeere nga mukyewala olw'ensonga mugenda kufuna empeera ennene maaso g'ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala olwaleero mu kaseera kano tugenda kutunula ensonga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam gyeyatwewaza okubeera nga tugikola obanga ebeera mu bulamu bwaffe ala wahwa alhasad era nga nayo yensaalwa baganda bange abanda ba mu kaseera kano ensaalwa efundekedde ebitongole bingi nnyo efundekedde amaka gaffe etambulidde mu bantu bangi nnyo naye ng'ate kikola kibi nnyo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabeera ng'akitwewaza bannange ensaalwa kye ki huwa tamanni zawaali ni'ma an saahibiha kwe kwegomba ekyengera omuntu Allah kyawadde omuddu okubanga kimuvaako kibeere nga kigenda kumulala amma man la yuhibu zawaaliha wala yukrih omuntu yenna atayagala ekyengera ekyo kubeere nga kikuvaako
kuba okwegomba kukkirizibwa osobola okwegomba nga musajja alina emmotoka ennungi, musajja alina amaka amalungi, musajja yasoma bulungi. Naye singa obwegomba ekyengeri ekyo Katonda kyawadde omuddu oyo kimuveeko, nolaba ngaoli alina emmotoka ennungi nogamba emmotoka esinga emuvaako neefuuka yange nga tuyagala agisigaze, kye bayita ensaalwa. Ku lw'ensonga eyo ekitiibwa Allah subhanahu wataala mu suratu al-Baqara aya 159 yatugamba, wadda kathiru min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min 'indi anfusihim. Chaddaki bangi nnyo mu bannannyini kitabo beegomba oba bafuna ensaalwa eri abantu abakkiriza obwekitiibwa Allah subhanahu wataala, ng'ekibakwasa ensaalwa bagamba singa abantu bano bakomawo ne bava mu busiraamu ne baddayo mu ddiini enkadde ziri ez'abakitaabwe, naye ng'ekibakozesa ebyo hasadan min 'indi anfusihim, nsaalwa okuva ku mitima gyabwe, min baadi ma tabayyana lahum alhaq, oluvannyuma lw'okuba nti bategedde amazima n'olw'okuba tebaagala kugakkiriza ate n'abagezezzaako okubeera nga beeyunga ku mazima babakwatibwa ensaalwa babeere nga baddayo babeere nabo mu mbeera ey'obujeemu. Baddu ba Allah balungi, alhasadu min sifaati alyahud, ensaalwa bimu ku bitende by'abayahud. Kyovola wawe ekitiibwa Allah subhanahu wataala yaboogerako mu Qur'an ekitiibwa n'agamba, am yahsuduna annaasa ala ma aataahumu llahu min fadli faqad aataina ala ibrahima alkitaaba walhikmata wa aatainaahum mulkan aziima, aya yasangibwa mu suratu nisa aya ya 54. Allahu subhanahu wataala atugamba nandi kibasaalirwa abantu kwebyo Allah subhanahu wataala byatonda byawabadduwe abalungi ne basaalirwa. Allah nunamuwa ekintu ekirungi gwe n'okikwatibwa ensaalwa mu butuufu si nsonga nnungi okubeera ng'okwatibwa omuddu Allah kyamuwadde okuba ng'okikwatibwa ensaalwa. Baddu ba Allah balungi, wekitiibwa Allah agenda mu maaso mu Qur'an ekitiibwa n'atugamba, intusibuhum hasanatun tasuuhum, yali agezaako kutubuulira nsaalwa butya bwegenda eyingira abantu butya bwebagikwatibwa. Allah agamba omuntu singa afuna akalungi, intusibuhum hasanatun tasuuhum, bw'ofuna akalungi ng'oli akalabye ng'alina omutima omubi kamuyisiza ddala bubi, mulimu n'abatuuka ne kusanaalwala omusujja ng'alwadde lwa kuba nti olina ensonga ennungi gy'otuuseeko. Agenda mu maaso n'agamba, wa intusibuka musibatun, ate bw'ofuna obuzibu bawulira essanyu ne bagamba, hatu abagamba bulijjo abadde yeewaana. Bw'ofuna accident mu mmotoka Allah gy'akuwadde mulimu abasanyuka ne bagamba, ha bulijjo yeewaana n'emmotoka eyo. Saate omuntu omutima omulungi abeera asaalirwa, abeera asaasira omuntu oyo afunye obuzibu. So omuntu ow'ensaalwa ye ebbanga lyonna abeerawo ng'awulira essanyu nga waliwo akabenje oba obuzibu obutuuse ku muntu omuntu yenna Allah gwe yatonda mu nsi eno. Alhasadu maradun, badduba Allah ensaalwa bulwadde, ze zimu ku ndwadde ez'emitima. Allah aba takusaasidde yinza n'obutawona, abantu ne batuuka n'okufuna stress, abantu bafuna ebirwadde eby'enjawulo n'omutima ne gulwalira ddala naye nga guvudde ku nsaalwa. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yabeera ng'agitwewaza, kyovola mu Qur'an ekitiibwa muzimu ku ssuula ezitulagira okubeera nga tusomanga obudde bukedde n'obudde nga buwungedde, mulimu suulatu gye bayita suratul falaqi, mulimu aya egamba, wa min sharri hasidin idha hasada, obwosaba Katonda akukingirize omuntu ow'ensaalwa nga bukedde. Buli swala gy'osala Allah mbaka yatulagira tusome suura ezo ssatu, qul huwallahu ahadu, qul a'udhu birabbi al-falaq, ne qul a'udhu birabbi an-nas. Naye nga mu suratul falaq mulimu aya esemba yegamba, wa min sharri, ayi Allah nkusaba onkingirize obiba omuntu akwatibwa ensaalwa mu kaseera ng'akwatiddwa ensaalwa. Baddu ba Allah balungi, alhasad bannanga ensaalwa abul khaba'ith, yitaatawo ebyonoono lyekkuba omuntu mwayita okutandika okwonoona singa atandika okufuna ensaalwa ku bitonde bya Allah subhanahu wataala oba ku birungi abantu babeera batuuseeko. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagitwekesa, yagitwewaza hadithi ejjibwa ku Abi Huraira okusiima kwa Allah kubeere ku ye, yabeera ng'atugamba, yagamba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'atugamba, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala ba'dukum ala bay'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana, almuslim akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu, attaqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi 3 times bihasabi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim.
كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه حديثي نتوفنيو مبكى محمد صلى الله عليه وسلم جاتوغام بلاتا حاسدو تمكواتي ديغانو انجين سالوا نولابو مدونغا ينسونغا جاتو سيكو Mugwanga muno bachitibwa nga studwa nafuka minister obanafuka LC wanu obanafuka chonna chafuse obanasoma nafuna degree oba Allah namu obusobozi nazime nyumba oba Allah namu obusobozi nagule motoka nebifanagana ko bwebutyo omuntu nga Allah ine dalali amutaddeko mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama no wechitibwa Allah tugano kubera ngo muddoyo tumukwati bwensalwa baduba Allah balunji ebintu ebyazikiriza abantu ba Nuhu alayhi salam n'abantu ba Adam ebimu kubyago bya Adam okubyalekera Adam okubanga ava mu jjana kumanti shaitani yamukwati bwensalwa ne mukyala we Hawa olwokubanga bali bawangali na mu jjana nga buli kye baagala kyonna bakyetuusaako mu mirembe nga tebabonaabonye n'olwokuba sitaani yakwati bwensalwa ebitonde bya Allah ebyo bibiri Adam ne Hawa n'afuuka ensonga n'okubanga bagobwa mu jjana ya Allah wechitiba ensonga lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yajikolimira ensonga acho mtu wabagenda kusoma Qur'ani asoka na kwetangira Allah mukingirize shaitani yakolimira olwensonga yatandika okubera ngetandikawo ensalwa ekyo kubiri okufa kuno okutandika okutingana kw'abantu okubanga omuntu attamunne ayiwo musayi gwa munne bighairi haqqin watali ensonga yonna chava kunsalwa abana ba Adam Habil ne Qabil omuyi akwatibwa ensalwa muganda we namutta olwokuba wasizza agenda kuwasomwala omulungi ngate naye gwa yagala ne mamalirizanga battinganye chava kunsalwa olwalero emisaye gitibwa olwalero buliaza amanyi buva kunsalwa abantu jebayina kumitima jawe mbeke so kubera nga mubera n'ensalwa mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yabera nga akituye waza Abi Hurayra radhiyallahu anhu atunyumizanga tugamba iyyakum wal hasad bannange mbe waza mbaka sallallahu alaihi wasallama yagamba mbe wazo kubera n'ensalwa fa innal hasad yaakulu al hasanat mazime ensalwa omuntu singabira n'ensalwa kumutima obake bayitaka sajja kumutima yaakulu al hasanat ensalwa eriye emirimu emirungi gyokoze erya sadda kazo saddase eriyo kuyamba koyambi abantu eriya eswala zo sadde eriya hijja zo koze n'emirimu mingi yobo koze jo n'emirungi ensalwe negende jiri ampola ampola yakube ekyokulabira kunagamba kama ya akulu nar alhashab ngabola bo muri baguli enku mpola ampola oteka yo lukumu sigiri obama ana nogeno kulango mulaguli ya ampola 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 nebukense encha ngechitiki watadde yo beri anali watadde yo ngalifuse vu nabwe kitobwe ensalwa bweri emirimu jaffe ngabola ba omuliro bweguli ya enku oba amanda tufeyo nnyo kulaba nga twebwala ensalwa olwensonga Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera nga asaasira emirimu jaffe okubanga tejiriibwa nga bwe tuliibwa nga omuliro bweguli ya enku hadithi jetwalabe yadde gamba la tahasadu temukwatibwa ng'ensalwa kiyazzaako mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba wala tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wakunu ibadallahi ikhwana temukwatidigan temunyigagananga baduba Allah nonyigira musilamu munno mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba tunyigiranga musilamu munno fauqa thalathin okusukenna kusatu niba mekaba nyigide bannabwe myaka ku myaka oyamunyigira nga akyasoma nonyigira munno nga mukyali mu primary obusungu nebujja nebukali nga mu secondary nebutuuka ne ku mirimu n'ogamba yo simwagala yankola ABCD mu primary mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakitugana okubeera nga tunyigaga n'okusukka ennaku ssatu era mbaka Muhammad yatugamba asinga obulungi yo yasooka ne salaam tusunye bagana baffe sunye mikwano jaffe jetwanyigaga nejatunyiza na fulwenso nga twetaga okusonyibwa masogo wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tufula Allah abuza mu Qur'an ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum bannange mwabatagala kusonyiwa bannamwe ababanyizizza temwagala Allah kubera nga abasonyiwa mu butuufu ansa eri nti naffe twetaga Allah subhanahu wa ta'ala kubera nga atusonyiwa tubere nga tusonyiwa bannaffe tujjeko obusungu obwo obwettene obwejjenjeero obugenderera mwaka ku mwaka nga tusonyiwa tubere nga tusonyiwa Allah naffe asobole okubeera nga atusonyiwa olw'ensonga ye musonyiyi baduba Allah balungi omukkiriza yenna almu'min yaghbid wala yahsud omukkirizibwa akkirizibwa okukwatibwa okwegomba ekintu kyonna kyalabye ku muddu
ne wegombe motoke nunji ne wegombo kumanya Allah kwa baddo muddu mulala ne wegoma naini utakwati bwansalwa chovola ba ibn Mas'ud radiyallahu anhu atunyumizanga atugamo wechiti mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abedanga atutegeza na gamba la hasada illa fitnatain temukwati bwansalwa temwegomba gombo kujja ko musonga biri zokka na gamba rajulun atahu Allahu malan omuntu yakake ensonga jatukirizibwa okwegomba yensonga yomusajja Allah gawa dobu gagga ngomusajjo takomye kufuna bugagga bokka nengo bugaggo bwabuyam abo afayo kulabanga yamba abantu bera uwo mugaseri abantu mtu afanagana ko bwatyo yakirizwe kuberanga umwe kwatibwa kensalwa no gamba ai Allah nanga singa mpa sente nja kuzime mizikiti Allah singa mpa sente nja kuyamba abetavu Allah singa mpa sente nja kuzimba wakufu ebenenge yamba bamulekwa nabafanagana ko bwebito uyo muntu yekakirizwe kuberanga tumukwatibwa kensalwa obanga twegombole birungi byakola neyo muntu aberanga byakola ngataiga sabalala utasana kuberanga yegombwa obanga kwati bwensalwa okubiri warajulun atahu Allahu hikma yumsajja bomchala Allah gwa baddo kumanya fahuwa yaqumu bihi yaqumu bihi anaan layl wa anaan nahar wa yuallimuha an-nas yemuntu bomchala Allah gwa wadde knowledge knowledge yonna baya kubajja wanoloji ya kuzimba wanoloji ya busomesa wanoloji ya kupunta wattaka nina hata kumakubela nga noloji ya jimanyi yeka na hafayo kulaba nga noloji ya jisasa nyaka abalala abani bafuna kunoloji yeyo nino sango muntunga ya manye kukume okubete kona ya mubazi ya manyobu tewe basale kona kuntebe nga takirize na balabo na kumanya butema watima nga linda abakozi burani banyuka na aloka wete kona mkutufu mudo yotaba mulunji ulenso ngo kumanya kwe kubate kugena kugasa balala tulabe factories nyingi tulabe companies nyingi zisasise nezigwa olwensonga walu technique joba wakweka mtu ojatayagala banne baberenga bamanya fali nyunga bosobola oteketa fali kuba ulambu abantu abalala ngo ina Allah chakuwadde chenja ulo cholina Allah akuwa Qur'an yechitibwa yakuwa knowledge yenja ulo fayo nyo kubera ngo usomesa banno oberenga obafuna ko sadaqatun jariya era mu bintu ebisigalawo mtu singaba avudde mulambu ensi umbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atugamba idha mata al insanu inqata'a amaluhu illa min thalathin umuntu singava mubulamu obwensi account ye kwanuna kwafune mpera zeminimu emirungi ekutukawo nasigaze ebintu bisatu mu bintu ebisatu ebyo yagama au ilmun yuntafa'u bihi obwo kumanya any kind of knowledge wafuna neberange egasa abantu abalala nojisomesa abana bo nojisomesa abetavu no discussing namu abayiza abasoma noyamba banno nabo bayite nembere fanagana ko bwetyo okuberanga okwata ku bantu osigalofu nempera masogo wechitiba Allah subhanahu wa ta'ala baduba Allah balunji agera maso wechitiba Allah muhadithi jetwala bi Abi Hurairah na tugamba wala tanajashu fassarahu kathiru min alulama anna an-najash fi al-bay'i wash-shira huwa an yazida fi as-sil'a hatta la yazida shira'uha la yurida shira'uha okubera ngo muntu ayongera musente ngo inago tayagalize chintu echo kubera nga achigula ngo ine chintu chotunda olokuba tuyagala muntu oyo achigule noyongera musente okubera ngo ogezaako kumulemesa okubera nga gule chintu echo obusilamu bwabera nga bochitugana agera maso natugamba wala tabaghadu banange temunyigagananga nahal muslimin naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tabaghudhi bainahum fi ghairi llahi ta'ala fa innal muslim ja'alahum ikhwa yatahabuna bainahum wala tabaghaduna bainahum umbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatugana ngabo twalabye muntandi kwa okubera ngatunyi gagana fabakiriza abasilamu tuli ba Luganda almuslimu kalbunyan umsilamu alinga bola bwe muzimbo singo jacket tafali limo bwe mpaje mu kumuzimbo omuzimbo oguguna fuwa ne kutandika okulagaya nabakiriza abasilamu bwe batu bayino okufanagana okubera ngababerera obannabwe tebanyigagananga basonyiwagana mu mbeera yonna mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabiranga atugamba walladhi nafsi biyadihi ndairo yo Allah wanini domoyo wange mikono je la yadkhulul janna teriyage na kuingira jana eno bajita la
la lamu egana lamu la yadkhulul janna teri agena kuingira janna hatta tu'minu okujja konga mukiriza natubulira wala tu'minu omutainza kubera mukiriza hatta tahabu okujja konga nga mwagala nye kyava tubulira yekubo shortcut omuntu jayinza okuyita munaingire janna natugama wala adullukum ala shay'in banaye mbabulire yensonga ensonga yonga nkulu idha fa'altumuhu tahababtum bwemuna mujikoze mujja kwagalana natugamba afshu salama bainakum musasanye salam wakati wamwe bamekape mwajja ku salam nogamba yosikya mutolira salam oyina mujja ko salam oyina mujja mu byange subhanallah gola bote Allah singana ava mu nsonga zo Allah naga mana namuva ko nange sikali mu nsonga ze kiba kitegeza ne bona wanike mikono okumusaba Allah tagena kubera nga kwanukula olwensonga yava mu nsonga zo tubere baduba Allah balunji agena maso natugamba ka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala tadabaru temukubagananga mabega ulino sengu kamune twalabe mu hadithi eri nabia tugamba la yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fawqa thalathin tukirizi bakuwa muganda wo muslimu kusuke na kusatu no musengu kano gamba namuta namuvako ati wabanga muganda unoga muganda we namuvako subhanallah tekirizi ba hadithi negeza kutuigiriza butya bwetuwangala ne baganda baffe butya bwetuisa mumpisa ennungi ngatumaliza hadithi eno mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd tetukirizibwa kutunda mu kutunda kwa muganda waffe ngawalo muganda waina chatunda ngacha ina client gwaina no duka no gamu amba jangwe no ze nkuguze tubirabe nga abantu banji babikola maduka olokuba mutunda ebintu byebimu Allah alese client wo muntu omulala no muyitayo tekikirizibwa ngera bwe kitakirizibwa kuogereza muchala nga walugo otegedde nti amwogereza obusilamu babeeranga butugana olwensonga kya kabenje nnyo kireetedde abantu okufuna ensaalwa kireetedde abantu okuluga n'okuttingana okubeeranga abantu batunda mu kutunda kwa bannaabwe kyava tugamba wakunu ibadallahi ikhwana tubeere abaddu ba Allah aboluganda abaddu ba Allah abalungi tubeerenga tweyagaliza Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera nga tusaasira atumaliza abaddu ba Allah balungi tubali tutunulira ku nsaalwa ensaalo eridde mirimu gy'abaddu mingi nnyo nga bw'olaba omuliro bwe gulya enku tubeerenga tujyewala twagalize bannaffe bw'oyagaliza omuddu mulungi ekintu ekirungi Allah naawe akwagaliza tubeerenga tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tukingirize obubi bw'ensaalwa otherwise ensaalwa ebeera mu mutima gw'omuntu bubeera bulwadde bw'amaanyi nnyo obutuusa n'okubeera nga bukuleetera oluba oluusi okuttingana okuyiwa omusaayi okuviirako okwonoola ebintu by'abantu n'obulamu n'embeera z'abantu okubeera nga ziggwawo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabeera nga atugamba la bihasabi muri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim kibi nnyo okubeera omuntu omukkiriza okubeera nga ajeja muganda we oba nga amuwayiriza mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithina natugamba la yadkhulu aljannata man kana mithqala fi qalbihi mithqala dharratin min alkibri tagena kuyingira janna oyo alisangibwa nga mutima gwe ainamu empeke y'okubeera nga yeekuza tubeera abantu abakkakkamu tubeera abantu abeetoowaze tubeera abantu abagaliza bannaffe n'okubasabira ebirungi ebatuuseeko buli woyagaliza Allah subhanahu wata'ala naawe akuwa bingi twagalize naffe tujja kubeera nga tufuna ala fasallu ala alhabibi almustafa sallallahu alayhi wasallama faqad amarana Allah subhanahu wata'ala bisalati ala hayth qal inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاه واحده صلى الله عليه بعشره اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الاخرين وصلي وسلم على نبينا محمد في كل وقت وحين وصلي وسلم على نبينا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم اجعل هذا البلد امنا وسائر بلاد المؤمنين المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين